Ate mwatu ab'ekibiina ekyannuupu nga bagezaako okujjukira ate abantu baabwe ababafaako oba abatibwa naddala ku biragiro eby'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni mu mwezi ogwa November naddala nga twolekera kye bayita campaign. Ate mwatu Jeno Museveni Amajje gasazeeko saidi zawali e Kamwokya ku kitebe kyannuupu olwo ensasage n'efuuka ensasage. Ate mwatu tia gasi nafuka tia gasi ka video nka kuteredeyo na ye olokubanga Lucy o video bumu bu violating enkola ya YouTube ate mwatu bayinza obutabakiriza kukalaba na ye embeera eri wali ku nkambi ya nopo waliwo masasi na tia gasi nga ba dispersing nga babagezaako ogoba abantu abaze naddala okubanga betaba mu mukolo guno omuli ababaka n'abantu ab'enjawulo abazze okuwa obujulizi kw'ebyo ebyabatuukako oluvannyuma lw'abantu abayitirivu abafa ate mwatu mu mwezi guno ogwa November ku deeti eno yennyini. PROJOURN Media katwetoolemu katono tukomewo ne updates endala likinga commentinga era subscribing.